Kambuuze. Message kabadde kaziweereza bba wange oba zawabye nga kabadde kaziweereza muntu mulala? Kankiwemu akadde. Mukama Katonda nsaasira. Naye oba akawala kano nkalumbe. Naye kankeesonyiwe kuba ne bwe nnaakalumba ndaba nga tewali kyamagezi kye ngenda kukajjamu. Kankeesonyiwe sijja kukalumba. Sebudde osiibye otya? Obulamu bugamba ki? Ndi bulungi siyina ttabbu gyebale gy'okozeeko leero. Sooka ombulire oliwa? Nkwagala. Kwagala gwe Sebudde togezaako n'ovaawo ewaka beerawo kanzije. Kale kanzije kati kati. Kati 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 kati. Omanyi onsanze omanyi nze sikedde. Bannange. Eh. Kituufu nkukubidde amasimu agaliitiriiti. Ewa. Era ngambye ono omwana Pamela aŋŋamba ki? Bannange. Naye nno bwe nfulume wali bwentyo okulingiza ng'ojja ne ŋŋamba ono omwana anjagaza kyaŋŋamba ki? Zayira. Eh, anti mbadde nkusuubira nti ngenda kukulaba ng'ojja ne Gerald. Naye Gerald ate amuleseewa. Aleka naawe Gerald okimanyi bulungi essaawa zino aba agenze ku mulimu. Eh. Gerald agenze ku mulimu. Owange naye ssebo Gerald yalonda. Yalonda ki naawe? Eh eh. Ayi nze bye wabintamya. Ate kutamya Anti Sebudde. Ago mazima. Leka Awo naawe. ky'otunula n'ogamba. Oh, oh. Era bwe ndabye ng'ojja weka ne ŋŋamba ono Pamela anjagaza ki nze omusa nze Sebudde waawo. Bannange. Ŋŋamba naye waayi kaneegumye muggulire. Kwegawegumiza weegumya. Gwe. Kyokka bannange. Ye alonda Gerald. Sooka ombuulire. Omaze ebbanga ki nga tulaba kujja? Nga oba nga toli najja kubanga buli lwe nzija wano eno simusangawo. Kyali. Ayiira. Okay, kati maze oba mwezi gumu ndowooza nga na kitundu. Ate omulabako? Nga tajja naye nga tusikana. Ky'ogamba omwezi guno ekitundu nga kintu kinene nnyo ku bantu abaagalana. Kituufu. Kituufu. Naye munnange. Ky'ogamba tewali era ng'abaagalana. Siriwala naawe. Kituufu ky'ogamba era ky'ova olaba kati oba gwe onoonyamba Jami simutegeera. Lwaki tomutegeera? Simanyi. Alimu kati oluntuntu omukubira essimu olibanga amukalubiriza olaba olaba nga omusika tajja talina mukwano ogwo. Kwegamba yakyuka. Yakyuka. Era gwe ekirungi mukwano gwo muŋŋambireko. Kugira simanyi kikimukyusizza ali bw'atyo. Nyamba bambi mu ekyo nyamba. Anyway, nze nekibadde kisinze okundeeta ala abadde Jani nga mbuuzaako bbanga ddene nga simuwuliza simulaba. Eh. Ah, ekyamazima nange mmaze ebbanga yogera mwezi gumu na kitundu simulaba. Naye kale Gerard ye yalonda. Leka naawe va ku bya Gerard, nze ndeka. So yonna otunuuliranga kintu kyafu. Omulaba toka sewudde. Ge mazima. Nvaako naawe. Okay. Anyway, ndowooza nze kankusiibule. Kankusiibule. Naye nga muŋŋambireko bambi, Jani ayinamu embeera bwezityo kati bw'atyo ge mazima. Nawe oba naamulaba. Kale. Kale beera bulungi. Kale bambi. Yalonda. Gerard. Wangamba kola time nti walina ebikutawanya mu lubuto, watereera? Banaye singa tulowooza nali nteredde nga bwe wandeka ate kati kyasukka. Ng'olabe. Munaye nali eyo ono muganda wo muwala wa taata wo Saamu ng'alina eddagala nga naye alina ekirwadde kyekimu ekimutawaanya ng'ekikyo. Ne muggyako obudagala buno wadde olaba nga butini naye bukola. Bufumba amazzi obuteekeko, yaŋŋamba bukola ye bumukoledde onywengako ojja kutereera. Banaye senga tebeebaza ddagala, senga omanyi kyonkoledde. Tebeebaza, nabufuna dda nga mmanyi nti ogenda kuyitirayo ewaka. Naye kati bwe mbadde nkwata ku eno nga nzija eno kwanze kambukuleetera empitirewo wano. Banaye senga kyonkoledde. Era kaŋŋende mu ttawuni. Okay senga, naye senga nsaba ompeeyo ko kaddakiika kamu. Senga nsaba ompeeyo ko kaddakiika. Waliwo obuzibu? Bannange senga, senga abasajja tebeesigwa. Senga abasajja bazibu. Ate buzibu ki? Senga abasajja bazibu. Senga abasajja tebeesigwa. Senga wulira mutabani wo. Senga mutabani we yakomyewo n'aleka essimu ye ku mmeeza. Naye senga wulira mutabani we kye yankoze. Senga nawe kwata weewulirireko owulire Gerard. Senga weewulirireko. Mukwano, ndi mu kaseera kazibu. Senga wuliriza. Simanyi kumanya kyakuzzaako. Senga wulira Ate naye Gerard. by'okugamba byonziramu nnyiiza bunyiiza. Simanyi na kumanya senga. Senga wulira omukazi bwampita ekikazi. Naye lwaki wali okitalira? Lwaki wajja n'oŋŋamba? Senga owulira Gerard walino nga nga ndi ku mulimu, Gerard nga ngamba ndi wa, kumbe senga Gerard ali mu bwenzi. Senga nze simanyi na kumanya Gerard. Nga tokirinaamu na mwana. Senga owulira bwanvuma nti sirina na mwana. Senga yalina okuntegeera nti kati ssaawa ya Anti kufuna lindako mwana. mpulire. Kati naawulira ki ng'oyogera? Senga message si zeezo zokka kubanga yadde amanyi nti nayogera na bbaawe, kumbe senga omukazi oyo yadde ayogeramu nange. Senga wulira zino. Senga zizo. Naye Gerard, ky'ogamba mpita mulalo. Senga owulira omukazi oyo. Kati kakkana. Senga nze ŋŋamba n'okugamba oba si yeye. Naye ate yeye kubanga eddoboozi eryo lirye n'ennamba z'essimu nzize. Kubanga senga ekisinga okunnuma. Senga wuliriza. Senga. Senga ekisinga okunnuma. Kati sooka owulirize. Sooka mpulire. Senga omukyalo oyo. Siwulira. Senga omukyalo oyo mukwano gwa bba wange. Muka mukwano gwa bba wange. Tuli ba family friend. Nze njagala onkolere ekintu. Senga ombuwulira. Ntongoza. Senga omukazi alina mu ntegeka yakwagala mutongoza. Can you imagine? Lindako nno Senga nze ogambe. simanyi na kye ngenda kuzaako bannange. Njamu lubuto lwange. Senga omukazi senga alina lubuto. Senga nate si byebyo byokka. Senga ebintu bikyali bingi kubanga obwedda nkyatinga naye ng'amanyi akyatinga na bbaawe senga. Senga wulira n'eno yiino. Nze simanyi. Nze senga simanyi na kumanya bannange. Nze mpa ssente ezitegeerekeka. Ebino era bye tubagamba. Senga si ze zino eno zokka n'endala yiino. N'endala ziizo. Senga ebimesegi biyitirivu nnyo bizibu. Ebimesegi senga biyitirivu nnyo bizibu. Eno yonna yeye, eno yonna yeye, eno yonna yeye. Kubanga adde amanyi senga nti ayogera na bbaawe. Naye ng'ate akyatinga nange kubanga wedde akyatinga nga bwe muddiza nga bwanziriza nga bwe muddiza nga bwanziriza. Nagumye nsalewo mpulirize senga bimesegi ebyo mmaleyo mpulire ki kye baliko oba kye bazzaako. Nagamba ntya kirungi nnyo okuba mu mukwano n'omuntu ng'ate mwesigwa. Senga ne Gerard Kirungi mwesigwa. kirungi. Si mwesigwa. Singa mwesigwa bulijjo naye tali ono bbaawo si mwesigwa. Era singa mwesigwa tiyaliyagadde mukazi wa mukwano gwe. Ono gw'oyita omwesigwa akole ebyo. Si mwesigwa n'akamu. Byebyo bye tubagamba. Bw'oba ofunye omuntu musitula omutwale mu bakulu abakusingako. Oba oli awo bo bayinza okumulabamu ekintu ne bakikugamba ne kikuyambako. Kati nze gw'ogamba omuntu gwe simanyi bw'abanga yonna abasambi b'emigere bwansamba omugere ku buno obukadde bwange ntandikira siina we ntandikira era ka ŋŋende mu tawuni. Naye oba keekano akawala oba sikeeko naye ate eddoboozi mpulira lyeri n'ennamba y'emu naye kale nja kulondoola mpaka ku kisembayo. Naye mukwano olaba lwakuba ggwe olemedde ku ky'okuggyamu olubuto naye nze gw'olaba ebintu ebyo mbitya mbitiira ddala ate n'ekirala si birungi. Kwabula w'okyogera kiwulira ne nkiraba ate nenkitegeera naye ate mbadde nsaba okuba akafaananyi ofumiitirize otunuule kiyinza okutuukako singa mukazi wange Pamela ng'ategedde nga nesegudde. Nawe mukwano beebamanyi ate kati nze benkwatirako oba bategeera ne bategeera kasita kiba nga ffe tweyagala. Naye gwe ebintu obiraba ng'ebyangu. Era byangu byangu nnyo lwakuba ggwe abikalubya. Munange laba kadde kayise naze wano dda kanenkuleka mukwano sigala bulungi naye wanyweddeko ku champagne kale kandaba oba nyinza okulekerayo naye munange Eza baby otesobola kubula. Byolabanga ng'ebyangu kikiwa nti byangu lowooza lowooza n'ekiyinza okola ekiyinza otuuka singa nga bategere. Yes, mukwano. Thank you, darling. Take care. Love you. Love you too. Bye. Kale. You. Take care. Love you. Love you too. Safe journey. Thank you. Oh, wow. Oh, baby. Honey. Oh, are you there? I'm back home. Oh, you're sleeping? How are you? How was your day? You're fine. Oh, it is so hot and I'm tired. Let me first refresh. Then see the next. Okay. All right. Otherwise, you're okay? Yeah. Sabuni waali awo eh? Ne tawulo weri awo waggulu nabitegeseewo. N'emizigo mbitereddewo ddala awo. Eh. Olwaleero bamanyiridde ebbanga, njagala bamanye enzaani kigwa leero. Muntu nakumanyira nakumanyira otanzita seven. Oh, honey. Oh. This message 7-2. As if it is red. Let me hope it's not what I'm thinking. Eyanyalude esiridde kansubire kyendowoozeza si bwe kibadde kubanga I don't remember reading this message. Omukazi ono ayinza kuba ng'agisomye. Kyeŋŋamba ono omukazi na message eri open alazeewo. Sabudde, sabudde, sabudde. Mbadde ngenda kutta mukwano gwo. Nkugambye mbadde ngenda kutta mukwano gwo. Kiki obadde kimutawaana ki? Mbadde ngenda kutta mukwano. Lindako gwe, lindako. Pamela, soko lindako, soko kakkana. Obadde kimutawaana ki? Soko kakkana nti. Lindako, lindako, kakkana, kakkana. Linda, gwe Pamela, soko lindako. Linda, linda, soko lindako ati. Leka twogera naye ng'okutte gundi. Soko leke, soko, ati soko kakkane, soko ta. Kiki mutawaana ki obadde ki? Kubanga kino kyo. Kya nefuula omugezi leero kiwedde. Kiwedde kiwedde kansubire si tekiringa bwe ndowooza. Engeri gye simulaba okumpi ono omukazi ayinza okuba alumbye kano akawala kuba kano akawala Jami kwata essimu, Jami kwata essimu, kwata essimu, nomanyi nedda. Vaako naawe, lwaki osiriwala? Nkugambye Gerald ayagala girlfriend wa Jami, yamufunisa n'olubuto. Gwe saagala bw'aba Frank kale kituufu kuba mumanyi musajja ayinza okuba yakwanye, bw'aba yakwanye n'afunayo omugundi omulala, ate tobigatta naki na mukazi wange. Mukama Katonda ku luno kireme okuba nga bwe ndowooza. Tatera kutambula ssaawa bwezi tekimugya wano kiki? Nkugambye. Tobigatta. Nkugambye. Tobigatta. Gerald ayagala mukazi wo Jami. Era ne wenjogerera essaawa zino. Lindako. Ne wenjogerera essaawa zino eno. Gerald ava kusisinkana Jami okujja ewange. Gerald ava kusisinkana Jami okujja ewange. Kati kamukubire Jami. Totawaana kuba tajja kukwata. Nga lwaki tankwata? Nkugambye wenzijidde wano eno. Mukazi wo ng'ava kusisinkana bba wange. Obujulizi mbulina bwonna wano. Wuliriza, va ku ssimu. Leka nze nkubire gundi Jami. Ate kyabujulizi yiino. Ndi mu kaseera kazibu. Olyo si ddoboozi lya Jami? Kumanya kyakuzzaako. Ate naye bye nkugamba byonziramu nnyiiza bunyiiza. Oyo si Jami. Ate ekyo kiriko ki? Kakati bw'abanga anyiiza bunyiiza, nze mmanyi baali boogera. Bannange. Bali mu byabwe. Kati kati bw'aweereza messages by'ongamba binnyiiza bunyiiza, kati nekitegeeza. Endala yiino. Ayinza okuba nga Gerald alina oba bye baali amugamba bimunyiiza. Nkugambye nze obujulizi mbulina from day one bwonna nabukuuma. Sitebiira naawe, sirabyemu. Wuliriza, wuliriza. Kati ondaga nti otya nnyo kikazi kyo. Si munangamba n'okungamba ndi kikazi. Aye kati ki ekyo? Agambye nze ondaga nti otya nnyo. Kati ekyo nzire kingasa ki? Tekirina kye kikola. Kale Sebudde, wuliriza kano kokka. Wuliriza kano. Naye lwaki wali ekitya nnyo? Lwaki wajja n'oŋŋanza? Nange nandibadde ntya Sebudde, naye nze nkulaze nti simutya. Wakyaliwo ky'obuuza ekirala? Lwaki otya nnyo kikazi ki nga tokirinaamu namu? Oyo si mukazi wo. Naye omanyi ki oba n'okuzaala tekizaala? Ng'olubuto luno lw'onneesibyeko okuggyamu ye mwana wo gw'ogenda okuba naye mu bulamu. Sebudde owulira mukazi wo? Owulira mukazi wo Sebudde? Omanyi kati bino simanyi artificial intelligence yajja AI. Kati AI weeri omuntu asobola okugatta eddoboozi. Sebudde nkugambye si ebyo byokka. Software waali kati artificial intelligence asobola gwe kennyini nga bw'oyogera ne bakwambazaako eddoboozi ly'omuntu. Sebudde wuliriza. Ekyo nzire kinda naawe. Sebudde wuliriza. Message endala yiino. Byonna mbirina. Nkugambye yali ekintu kimu. Ntongoza zonfunire we mba mbeera naye sijjaamu lubuto lwange. Sebudde. Nkiddamu. Sebudde omukazi alina lubuto. Sebudde wulira. Ono ani ayogera? Jami. Oyo Jami yennyini yayogera. Sebudde wuliriza. Ono ani abadde ayogera? Jami yennyini yayogera alina lubuto lwa bba wange. Jami yayogera. Yayogera alina lubuto lwa bba wange. Yayogera mukazi wa sikulimba. Wuliriza message nnyingi nnyo namukema. Ne mukema nga yamanyi ayogera na Gerald. Kumbe nga nze alina essimu. Wuliriza tugende mu maaso. Wuliriza. Ekikulu sinnategeera. Essimu ndaba yiyo. Nanti message ezo zonna nazifuna ku ssimu ya bba wange. Nazidiritinga omwe ne nzesendingira okwange. Yoyo yennyini. Yoyo yennyini Jami. Si zeezo zokka n'endala ziizino. Message nnyingi Sebudde. Sigamba nti nnimba. Siga nti ngudde eddalu. Awo kati lindako Sebudde owuliriza wano eno. Awo yali ayogedde ng'amanyi ayogera naani, ng'amanyi ayogera na Gerald, kumbe nga nze ayogera naye kubanga nayagala njogere naye nga nkozesa typing. Kati awo ng'amanyi ayogera na Gerald. Y'ensonga lwaki yangamba nti nkooye typing wo, kozesa message. Nange ne mmuddamu, ne mmuddamu bye namuddamu, then wano eno nanziramu wano eno wansi. Simanyi waŋŋambye eby'okuggyamu embuto obimanyi. Nze Ndowooza nga owulira. tebitegeerekeka kuba ŋŋenda kunoonya bunoonyi. Owulira, nze nkugambye mesegi nyingi nnyo. Wangi? Mesegi nyingi nnyo Sebudde, mesegi nyingi nnyo, mesegi nyingi nnyo Sebudde ziri omwo. Sebudde, emesegi esinze okummenya omutima Sebudde yeno mesegi esembyeyo. Sebudde, njagala ogiwuliriza, era Sebudde njagala ogiwa obudde. Yeno mesegi esembyeyo Sebudde, nesembyeyo, njagala ogiwulirize. Oh God. Sebudde. Kyokka nze teswakutudde kutudde. Era ndiwulira, era ndiwulirako. Omutto tebamukutulakutula batyo. Era ndiwulira. Nawosina bulungi. Gerard, Gerard ndiwulira, Gerard ndiwulira. Ani abadde ayogera ebintu? Gerard, mukazi wo, kikazi kyo nga kyekyogera nga kibigamba bba wange. Ani abadde ayogera ebintu? Nkugambye Jami yabadde abyogera. Linda. Sooka olindeko. Nzigyako essimu yo. Nzigyako essimu yo. Nzigyako essimu yo kuba nsobola ogikubawo. Gerard. Wabula byempulira sibitegeera. Sibitegeera kubanga kyene kati gwe bino ebintu watandika ddi? Watandika ddi okumanya abantu bano nti baagalana? Gerard, Sebudde. Watandika ddi? Sebudde, lwali olunaku lumu Gerard n'akoma ava ku mulimu, nali nyina kaserike ndaba nga kanyumira bulungi nnyo. Gerard n'aŋŋamba, "Omanyi mukwano, kangende nebake." Nemuga, "Kansooke ndabe kaseri kange kaggweyo." Nze mpisiza mu bufunze. Ngenda. Ntegeere. Kuba saagala Essimu bwe kunnyonnyola yagireka ku bingi. mmeeza. Mpisiza mu bufunze, batandika ddi? Gwe bategeera ddi? Mpisiza mu bufunze. Essimu- Kuba mpulira byonna ebimu sibikkiriza. Gerard yali avudde ku mulimu, essimu n'agireka ku mmeeza. Nagenda okulaba ka message nga kakoona bwezita, neŋŋamba, "Nyaweereza omwami wange message." Wategeerera ku message? Nze Aha, sikitegeera. Mpisiza mu bwangu nategeera ntegeere. ku message, neŋŋenda nga nensoma message eyo. Olwagibikola nagenda okulaba nga ya mukyalawo, neneebuuza, mukyalawo ate agamba atya omwami wange okusisinkana? Amira Era yagala amuyita atya mukwano? Sebudde, n'olunaku lwe najja nono nenkubuuza nti omaze ebbanga ki nga tulabagana na mukazi wo, yensonga y'emu gye naliko nga nnoonya bujulizi, nga nkuŋŋaanya bujulizi. Gerard ate ayagala Jami. Gerard ayagala Jami. Gerard. Gerard ayagala Jami. Eh? Wabula Sebudde. Gerard ayagala Jami. Wabula Sebudde, kuwulire, sigenda kukwata kkubo kudda waka saawa eno, kubanga wenkwata ekkubo nenzira ewaka essaawa eno, Gerard bw'atanzita nze agenda okumutta. Nedda. Linda, linda, linda. Nkugambye nta, nta. Sooka okakkane. Nta, nta, nkugambye nta. Nkugambye nenoonya wensuula. Ndabayo. Nkugambye nta, ngende nnyonye wensuula. Sooka olinde, sooka olinde. Pamela, Pamela, sooka ojja nti, sooka ojje. Gerard, lwaki Gerard? Eh, kituufu. Gerard, lwaki? Eh, kituufu. Kiki kyesikoze Gerard ku lulwo? Kituufu. Kiki kyesikoze Sooka kuwa okakkane. Gerard? Kiki Okutte kyesikoze kissi, kuwa okutte Gerard? kissi, okutte kissi. Buli kimu okikoze. Okutte kissi. Pamela. Sirina kyesikoze. Sooka oterere, Bannange, sooka oterere. basajja butasiima. Kituufu, kituufu. Okutte kissi, sooka oterera nti waneeno. Sooka oterere, okutte kissi. Nkwegayiridde, sula waneeno. Sigenda sula waneeno. Kati olagawo? Nkugambye sigenda sula no, ntangende nfune gye nsula. Kale kankuwerekere. Eh, tugende mperekera. Lindako, lindako. Gwe Pamela. Mukama Katonda, kiba kyendowooza is becoming too crazy. This girl cannot lick her alcohol. Ndeka. Ndeka, ndeka. Mwannyinaze, mwannyinaze, ndeka, ndeka, ndeka ŋŋende. Nedda, togenda. Nedda, nkusaba owulize ebigambo byange bino. Nkusaba owulize ebigambo Nkuwuliza. byange. Okiraba nze nakalabirawo ako akawala nga tekajja kubeera kantu katuufu, naye gwe nenkugamba lowooza nti noze byali byakusaaga oba byali byakukola ki, naye nkwegayiridde kati nga bw'obyerabiddeko, Saagala okole ekintu kikyamu yadde neki. Mwannyinaze, ndeka. Nedda. Akawala si gye ŋŋenda. Olaba. Ejjoogo lya musajja. Nedda nti Ejjoogo lya anti musajja. kaakati nze naye nga byonna byonna era biva ku mukazi oyo, biva kakazi ako. Lwaki si kakazi? Biva Musajja. kawala ako. Ndeka, ono omusajja Lwaki ko kakkiriza mukuba nga bakakuba? omuggo ku mutwe. Togeza, nkwegayiridde, nkusaba onyambe owulirize ebigambo byange. Ndeka. Kuno jjukira twajja kwabo. Saagala oleete obuzibu. Nkitegedde. Njagala tubeereko Naye era nga ndeka. bwe twabeerako Ndeka okuva bwedda. mwanyinaze. Ŋŋenda Togeza n'okikola, nkubuulira mwanyinaze kino nkwegayiridde nze nedda si togeza, wuliriza Ah. ebigambo, nedda togeza, n'okulayira tolayira. Mwanyinaze Nkwegayiridde nkubuulira. nedda, Ŋŋenda mukuba nedda, ekiggo ku mutwe togeza. ekiba Ate kyetaagisa obeera ogenda muko ku kutta mutwe muntu. banzita banzite. Awo Lwaki obeera ogenda anjooza? kutta Lwaki muntu. yanjooza? Nedda. Lwaki yanjooza? Anti kati obuzibu buva ku muwala. Kati oba buva ku muwala, omusajja eyamukwana. Anti kati ye ono lwaki Ndeka, yakkiriza? Ndeka mwanyinaze. Mwanyinaze Nze ddayo. bye nali nkugamba ebyo togeza Njagadde n'ogenda, kuwulirako togeza. obuwulizi. Togeza. Nti bw'owulira ku mawulire manya mwanyi. Anti bagenda kukusiba. Mwanyinaze sifudde. Nkwegayiridde bagenda kukusiba. Nze sifudde. Ate nze okimanyi ndi munaku sirina ssente zigenda kujja mu kkomera. Ondaba mwanyinaze nzikiriza nandigenze ku poliisi naye bya poliisi birwawo ndeka ŋŋende Kituufu mwekubira birwawo omuggo ku naye nti mutwe era obeera ogenda kutta muntu ate ekitali kirungi. Sifudde. Kiri- Mwanyinaze ddewo. Nkusaba owulirize. Mwanyinaze ndeka eda mwanyinaze ndeka Nkwegayiridde saagala baba. biteekamu poliisi mwanyinaze Nkimanyi, naye dda mu era- nju dda mu nju Sirina gye Nedda, ndaga. mwanyinaze, Naawe era tolina dda mu gy'olaga. nju. Nedda, Mwanyinaze, togenda, dda togenda mu nju, mwanyinaze, ogenda mwanyinaze. bikoleramu Dda mu ensobi. nju, Bajja sirina nsobi. kusiba, bajja Tebajja kusiba. kunsiba. Mwanyinaze, Mukwano, dda mu nju, togenda. dda mu nju. Wuliriza, Ndeka. baba. Kati omwana wa ssebo ono agenze kukola nsobi. Simanyi kati kiddako oba agenda baki oba agenda mukola atya, bayinza n'omusindizaayo amaanyi mubutuufu ye ne mwennyini gwe baba batta. Simanyi wabula sijja muwondera y'amanyi kasita namulabula n'agaana. Gwe kabaali, njagala ofundewo banno babiri oba basatu. Abo bonna baaki? Kano akawala ke bayita Jami okamanyi? Kano ke mutera ozuganya nako ku street. Ako kennyini ke nkugamba. Ate buzibu ki? Obuzibu bwe nnina nako bunene. Naye bwe nkolera ekintu eki, njagala mukankwate, mukanyige, mukacunye. Sinakindi mukasibe mu kutiya mukandeetere wano. Sooka olinde. Ako kaddemu nga ndaba nga kakyaliiko ennyo kwe mutera ozungazunga nga kaddi ewuwo omukyalakyala biki. Tompozesa bingi, onookola tokola. Olabika oyagala zinsuulamu. Nkubuuziza onookola oba tokola? Kati ŋŋenda kukola. Kati oyagala mutwe, oyagala tukatuge, tukatireeyo oba tukaleete nga kalamu? Nkugambye musibe mu kutiya mumundeetere. Kale ebyo byonna tubiveeko, ssente mmeka? Ekya ssente tokifaako. Gwe genda mugende mumufune mumundeetere wano, nze ssente ŋŋenda zizibawa. Mwena temwagala. Kati ani gwe ŋŋenda okuliiramu essaawa eno agenda okunnyambako okuzannya akazannyo kano? Naye bano bakyalinga sibategeera, emisana baba babiri babayitingana nga bwe beewaana, naye ate ekiro ono ayita munne emabega. Bintu bino nga sibitegeera, tebabanga baagala zinsuulamu. Naye nedda. Gerald. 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 Omusiru. Gerald ozzeewa. Naye yonna yonna Gerald gy'ozze sirina kafooko kesimanyi. Gerald onjooga otya? Gerald onjooga otya obwenkanidde awo? Gerald n'oyagala mukazi wa n'omufunyisa n'olubuto. Jangu ombuulire. Gerald jangu ombuulire. Gerald. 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 Nebunaabadde Gerald nja kukuba ekiggo ku mutwe aga Katonda mu ggulu. Nja kukuba ekiggo. Kyonna Gerald ky'onoonsanga nakyo oba onoonsanga ki nja kukikukuba. Toyinza kunjooga. Nozala mukazi wange onoomufunyisa olwo. Jjoogo lya nnabaki. Kantuule nkulinde. Sijja vaawo. Gerald jangu tukwatagane. Jangu tukwatagane. Nedda sijja tuula. Kuba kati oyo ayinza obutadda wano kye mmanyi ayinza okuba naye abitegedde. Ne Gerald buli nfuuzo zonna z'ozungiramu nzimanyi. Nzimanyi Gerald. Nja kukuba ekiggo Gerald. Nja kukuba ekiggo ku mutwe Gerald. Njoga otya? Gerald n'onjo. Simanyi. Gerald, Gerald nja kunoonya yonna gy'oli nja kuba ekigwo ku mutwe. Sijja kugenda ku poliisi kuba tejja kubankulirako nga bwe njagala. Nze nja kubeekubira emiggo. Poliisi ejja kubazza mu mateeka kugoba buntu bulamu. Naye nze nja beekulirako nga bwe njagala. Gerald, Gerald, sijja kugenda ku poliisi. Sijja kugenda ku poliisi kuba tejja bankulirako nga bwe njagala. Nze nja kubeenoonyeza yonna gye muli. Nja kubeekubira emiggo kikube ku mutwe. Poliisi ejja kudda mu kulondoola mazima, simanyi genda biki kutwala mu kkooti. Nze nja kwekolerako nga bwe njagala. Gerald, ne wonna Gerald, wonna Gerald wenkukwatirako nja kukuba ekigwo ku mutwe, nja kuntegeera. Maybe before I move, but no, I don't know what to get on. I don't know where my wife is. I don't know. I don't understand everything. Maybe I go around and see. Mwekali oba naye guno muze gwako kamanyi okuteeka kufulu ebweru naye nga munda mwali. Abeeno, abeeno. Jami, Jami, eh? Jami mwoli. Jami, naye nkulayirira gwe Jami mbwa gwa kuba kati oyinza okuba osirise naye kati nkulayirira oba mwoli oba toliimu Jami ate nyinza okukakangakanga Jami. Ayinza okuba tekannadda embwa eno. Kaŋŋende tujja nja kafuna, nja kafuna adde waggali naye nja kaswama. Jami, Jami, pick your phone. Jami, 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 Jami. Newankubadde biri bitya saagala ofe. Eh? Tebeera kiki ogambye ki? Sokolindeko leka naawe abitegedde ati okakasa ky'oyogera. Mbadde nzira waka nva ku dduuka nzira waka naye ndi kumpi n'ewaka. Kale kantuuse bye nnina kansooke ntuuke ewaka ndabe ekiddako. Nze musama Jami, Jami bannange. Jami n'oyagala Gerald, noyagala Gerald omuntu gw'omanyi nti nno mukwano gwange. Simanyi kummwe bantu mmwe babiri mutekuba njagala mbafuneko bwe nti mu ttaano zange mumbuulire. Teyandibadde ggwe Gerald, teyandibadde Gerald n'onkola ekintu kino. Jami, Jami, njagala nkufune Jami ombuulire. Kiki ekyakwagaza ekisajja ekyo? Ki ekyakwagaza ekisajja ekyo? Naye Gerald njagala ombuulire ki ekyakwagaza girlfriend wange gw'omanyi gwe nkuwaanira buli kaseera nti twagalana. N'omufuna n'omufunyisa n'olubuto. Naye Jami, Jami, simanyi omponye kuba simanyi mbakusangayo gwe Jami, mbakusangayo. Oyo mbadde njagala nkuteme mwebi. Kanumbe, kanumbe, kanumbe gundi, kanumbe Gerald, kanumbe Gerald. Jami toliiyo, naye ngenda kuddira. Kukakasa ngenda kuddira. Bannange kangende nkwate ekiggo. Ba ekiggo ku mutwe sijja kugenda ku poliisi, kuba poliisi bejja kundwisa. Naye kangende nkwate ekiggo. Nfune kyenfuna nja mmukolako. Kangende. Naye kano kankonye. Kankonye. Jami waabwe ngandula. Katonda wange mponye luno ndifa lulala. Maama n'amagulu gava amazzi. Musajja nfudde. Musajja ayagala kuntema. Obusajja bukopinga ate bubi. Obusajja obukopinga bubi nnyo. Obusajja obwavu nga buba bukambwe. Kalumbisizza jjambiya. Kaagala kunzija mu bulamu bw'ensi eno. Tekasobola na kugambako nti kagendeko ku poliisi. Maama, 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 maama. Jami endula. Mukama Katonda wange. Maama, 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 omusajja abakusanga buzimba bwefudde. Maama, maama, maama. Jami waabwe. Mponye luno ndifa lulala. Maama, nnyabo, nnyabo. Musajja ayagala kunzita. Maama, nnyabo, nnyabo, nnyabo. Maama, nnyabo. Musajja ayagala kuntema. Jamindula ya Mukama taata ng'onjagala gwambuguzza ne neewugula ne nvaawo omusajja aba kunsangawo. Kyengenda okukola kankubire defense oba chairman kuba kati newe nagaa nti kati nveewo sigenda sula mu nnyumba nsuliwa nziriwo ekiro kino ewe mba ngenda ne mmugwamu sitegedde wa waakutte omanyi ayinza okudda eyo mu kiro naye kanyongereko okufulu endala ne wanaaba akonkonye sijja kuggulawo ate oluggi anaalwasabwasa naye kankubire chairman oba defense asobole okunnyamba. Simanya defense teriiko, simanya defense teriiko. Bire chairman, bire chairman akasajja nze kajja kuntema jjami waabwe naye abijjeewa ategedde atya? Ategedde atya? Ani abimugambye? Busajja obwavu buba n'obusungu, busungu bwabwe buviira ddala ku ggumba. Kubira chairman akumalirako awo obusungu bwako. Chairman ayisa, chairman ayisa. Chairman, osibye otya chairman? Nze Jame, bana chairman nsaba kunnyamba njagala buyambi. Chairman nsaba kumpuliriza. Nzisiza chairman. Kale chairman, chairman nsaba buyambi. Chairman waliwo omusajja akaalakaala n'ejjambiya. Mbadde nva ku dduuka ne mmusanga ku muzigo gwange ayagala kuntema chairman nze nfudde. Simanyi ky'ayagala nze simanyi. Simanyi chairman, simanyi musajja kyanjagaza naye omusajja mukambwe chairman. Essimu ya defense teriiko. Teriiko chairman kati gwe oba okwasaganya otya ne defense simanyi ne chairman muntaasa kuba simanyi omusajja ayinza n'okudda ekiro. Mbadde ngamba oba neewugulamu naye chairman ne ŋŋamba kati singa mmugwamu nkola ntya. Kale chairman, kale chairman kantegeeze ne ku banneyiba ne chairman nsaba bukuumi mubeere ala ate chairman omusajja ajja kuntema. Kale chairman, kale kale. Naye abitegedde atya bannange, abitegedde atya? Nteneekwekaka. Naye Mukama gwampugudde n'onzigyawo mmanyi ojja kunsobozesa okumpugulamu. Ankubire maama Nnaaki bonna mbategeeze omusajja ajja kuntema nze nteme wabweru. Maama nnyabo, era maama Nnaaki bonna mbategeeze bwe bawulirira enduulu we bati. Gerard, Gerard kankuleke. Sijja kutuusaako obulabe bwonna Gerard. Kubanga mbadde nsobola okuva wano ne nkufumitafumita oba ne njokya enju eyo. Naye sijja kutuusaako obulabe bwonna. Luli bwe nabitegeera ne nsirika ne sibaako kye nkoze kyonna kitegeeza ne kati mbadde nkyasobola okukola ekintu kyekimu. Naye kansirike. Gerard w'oyagalidde omukazi ng'okimanyi bulungi nnyo omukazi wa mukwano gwo Gerard. Gerard kitegeeza by'okola eyo bye simanyi bye bingi. Oh God. Naye kankuleke. Gerard kitegeeza si gwe musajja wange Mukama gwe yantondera. Kitegeeza si gwe muntu Mukama gwe yantegekera. Gerard kankuleke nkwesonyiwe. Nneme kukola mitawaana. Kuba bwe naakola emitawaana gigenda kunviiramu ekizibu. Kale senga yaŋŋamba. Senga yaŋŋamba nga omanyi Gerald oli mwesigwa. Oh God. Naye kangume Mukama ŋŋumya. Gerald kino ky'onkoze. Kale senga yaŋŋamba. Naye saamuwuliriza. Gerald. Kankute ndifuna omusajja omulala. Joy Favor, Joy Favor, najja na lwa mukwano. Mu kyalo ne